nkwaniriza ku Euroforum UG yamanya nze nalumu Irene ngenda kuba nkuleeteranga mawulire agakutte mu wiiki tugenda kuba tugaploadinga nga wano ku channel ya February lwa mukaaga ojja kuba ng'ogalaba agakutte mu wiiki wano mu Uganda mu wiiki eno gyetukyalimu egenda okumekereza olunaku olw'enkya mubaddemu ebintu bingi of course agasinze okukwata ennyo ge mawulire aga Bujingo olunaku lwali lwakubiri mu kiro ssaawa zaalinga ssatu awo n'ekitundu ez'ekiro ne tufuna amawulire ku social media ne gatandika oyitingana ngagalaganga omusumba owa House of Prayer Ministries Aloysius Bujingo bwe yalumbiddwa abazigobye emmundu bwe yali mu mmotoka ye n'omukuumi amanyiddwa nga Richard Mukumuza. Bino byonna nno byali bitundu bya namuŋŋoona Bujingo bwe yali ava ku Salt TV ng'adda mu maka ge agasangibwa mu bitundu ebya namayumba. Okusinziira ku Bujingo ku lunaku olwo bwe yali adda awaka bwe bali ku nkulongo ye namuŋŋoona baali baalaba abazigu abajja n'emmundu ne batandika okusindira emmotoka ye ebyasi era ku olwo yagwa okusinziira ku kunyonyolwa kwe yagwa wansi wa steering ne bakuba ebyasi era bwe yawulira ng'ebyasi biweddeyo kwe kuyimuka n'avuga n'agezaako bawundira wabula ne babula olwo n'avuga paka mulago gye yadduka n'atwala omukuumi we yali mu mbeera embi ng'akubiddwa ebyasi era naye n'agenda afuna obujjanjabi. Okusinziira ku Bujingo tugamba nti bwe yatuuka eyo bwe baamubuulira wa gye baali balina okufunira obujjanjabi yali yakatuuka eyo ne bamuha obujjanjabi waayitawo eddakiika nga 30 ne bajja ne bamubiikira nti ate omukuumi we Richard Mukumuza yali yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Ku mawulire ge twakategeera akaaga Richard Mukumuza aba SFC bazze ne batugamba nti abadde mujaasi waabwe so nga abasinga obungi baadde bamumanyi ng'omukadde w'ekkanisa eya Bujingo abalala nga bamumanyi nga omuyambi wa Bujingo. Enkeera ku olwo ku Lwokusatu Bujingo abantu abaasobola ab'enjawulo okugenda ne bamulambulako mu maka ge era yatunnyonnyola nti yasiibuddwa okuva mu ddwaliro e Mulago abasawo ne bakkiriza okumujjanjaba ng'asinziira waka. Bujingo agamba nti ebyasi ebyamukubibwa byayita ku mukono gwe katono wamu ne ku mugongo wabula ng'abantu abasinga obungi bavuddeyo ne beemulugunya ku nsonga eyo nga bagamba nti ebyasi byayogerako n'ebisago byayogerako tebabiraba. Bwe yabadde olunaku olw'eggulo mu kuziika omukuumi we Mukumuza yategeezezza nti talina ngeri kigasobola kweyambulira bantu era n'agamba ye ebyabaddewo byonna Katonda kasita Katonda we abimanyi n'abikwasa Katonda era n'amwebaza olw'okusobola okumuwonya enjege eyo. Okunoonyereza kuba si tekugenda kuba muvuunya Katonda ng'atuyambye ne bakwatibwa abalala babadde bagenda okuttibwa tibajja kuttibwa. Okunoonyereza kugenda mu maaso toyinza kumbuuza nze nti oteebereza ani oba ani oba biki apoliisi yejja okwogera ebyo ng'okunoonyereza kuwedde. Omuyambi we Mukumuza yabadde mukuumi we era yamuyambyeko nnyo okulaba nti asimattuka embeera eyabaddewo yonna ey'ekikangabwa kye baatuukako. Agamba nti Mukumuza amutwala ng'omuzira kubanga yawaayo obulamu bwe asobole okutaasa Bujingo. Yatunnyonnyodde n'atugamba nti ebbanga lyabadde ne Mukumuza yajjanga amugamba nti oli musajja w'amaanyi mu ggwanga lino era weetaaga okuba ng'okuumibwa naye ye nga takikkiriza. Naye ekikangabwa ekyabatuukako ku lwokubiri olw'ekiro agamba nti kyamuleetedde okukkiriza omuyambi we bye yali amugamba. Ono yeeyamye okusigala ng'alabirira famire y'omugenzi nga bw'abadde akikola era yagambye nti abamwogerera amafuukuule ku social media ebyo byetajja bikuwuliriza. Wanono ne mukyala w'omugenzi nga ye Jovia naye yavuddeyo n'ategeeza nti ebyo byonna ebyogerwa ba social media tamanyi gye byavudde kubanga ye amanyi enkolagana omwami we gy'abadde n'omusumba Bujingo. Bino byonna nno biba bigenda maaso nga bannayuganda bangi beebuuza emmotoka eya Bujingo kubanga waliwo ekifaananyi ekyatambulira ku mikutu egya social media awo nga kiraga Bujingo ng'ali mu ddwaliro wabula ng'essaati gye yali alimu bannayuganda ekyasinga beebuuza ekifaananyi ekyatambulanga teriiko yadde omusaayi yalina ekintu ekiraga nti atuusiddwako obulabe. So nga n'emmotoka eyatambulira mu bifaananyi bya social media mu kusooka awo eya Bujingo ng'eraga nti yali ng'etalina bulabe bwonna bwali mutuusiddwako wabula poliisi olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'etegeeza nti emmotoka eno yabadde erina damage ez'enjawulo era baalaze ebifaananyi bannamawulire abaabaddewo ne babalaga ebifaananyi by'amasasi bwe gaakubibwa ng'okusinziira ku bye twerabiddeko n'agaffe yabadde ku saidi eno ey'omusaabaze ng'eriko ebituli by'amasasi ebiwerera ddala 11 so nga ne munda yabadde emitwe gyayo nga giriko omusaayi kati kyo kyeyongedde okakasa bannayuganda nti enjege eno
osanga babusa busa bakakasiza nti ekyamazima yaliwo emmotoka eno ya Bujingo mu kusooka poliisi yagiteeka ku kitebe kyayo ekya forensics wano Naguru wabula ate oluvannyuma baagiggyeyo ne bagitwala ku kitebe ekya CMI ekiguli nga bakugu bongera okwetegereza ku mboozi eyo ya Bujingo mwiki eno tukitegedde nti emundu yakozesebwa mu bulumbaganyi buno poliisi yatutegeezezza nti basitoola era tulina n'amawulire ge twafunye agalaze nti basitoola eno eyakozesebwa mu bulumbaganyi bwa Bujingo y'emu ate eyakozesebwa ne mu bulumbaganyi obwakolebwa ku Ismail Access yali blogger bangi gwe mali mumanyinyi wa kutega social media amawulire gatugambye nti basitoola eyo eyakozesebwa ku Ismail Access poliisi yavaayo netegeeza tunajjukira nti yali temanyikiddwa mu bitongole byayo byonna ebyokwerinda era baali bakyaginoonyerezaako wabula kyazuuliddwa nti era basitoola y'emu gye yakozeseddwa ne mu bulumbaganyi obwavudde obwa Bujingo nga kino kyalabikidde mu masasi ge baazudde mu mmotoka eyabadde eya Bujingo wamu ne mu masasi ge bajje mu mubiri gw'omugenzi Mukumuza eyaziikiddwa olunaku olw'eggulo nga tukyali ku sitoori eya Bujingo era mu wiiki eno oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwo obwakolebwa bapasita ab'enjawulo baavuddeyo ne bagamba nti government twetaaga kati obukuumi mu bapasita baavuddeyo kuliko pasita Semper owa community church esangibwe Makere yavuddeyo n'agamba nti bannange bandi banga abakoze obulumbaganyi ku Bujingo ng'ensonga zirakaza ndi banga zeekuusa ku nsonga y'ebisiyaga kubanga Bujingo y'omu ku basumba abaludde nga bavumirira ebisiyaga kati ne Pastor Semper n'agamba nti bannange gavumenti mutuyambe naffe mutuwe obukuumi kubanga nze omu ku bantu tukimanyi ffenna nti Pastor Semper y'omu ku bantu abayimiriddewo ennyo mu nsonga z'okulwanyisa wano ebisiyaga mu ggwanga nga ne gye buvuddeko yagenda mu kkooti n'agamba nti bamugatte ku musango ogwo abe nga y'omu ku bavumirira ebisiyaga wano mu Uganda emboozi eno ekyagendera ddala maaso era nga developments zigenda kuba zijjanga tugenda tuzikuwa mu mawulire gaffe ne mu wiiki ejja tulindiridde poliisi kyenaatugamba mu kunoonyereza kwe baliko kuba bakyatugamba nti baamaliriza dda okujja statements zonna ez'enjawulo ze beetaaga okuva ku Bujingo era nga kati okunoonyereza kwatandise ba abantu ab'enjawulo okuli aba MK Movement Bujingo baasinga okuwagira baavuddeyo nabo ne bagamba nti ono muntu waffe ensonga eno etukwatako era ssentebe w'ekibiina kya MK Movement General Muhoozi Kaine Rugaba yavuddeyo naye n'agamba nti alina okuyingira mu nsonga eno akakasa nti abantu abaakoze ekikolwa kino basobola okuvaayo ate ne bakwatibwa ng'emboozi eya Bujingo ekyagenda maaso ebibuuzo bingi bannayuganda byetulabye bye beebuuza ku nsonga ez'enjawulo ku mboozi eyo ensonga bannayuganda basinga gye beemulugunyaako bagamba nti emmotoka okusinziira ku byasi bye baalabye bo bagamba nti byandibanga si bya mundu abasinga twalabyeko n'obufaananyi ku social media nga bagamba nti bwandibwa budriiru biki biki lwaki baaluddewo bitulaga ebyo byonna kati poliisi erina ansa zaabyo abalala beemulugunya ku biwundu bya Pasita Bujingo kubanga yagambye yafunye ebiwundu ku mukono ne ku mugongo naye abamu tulina akafaananyi ke twalabyeko nga kalaga mukyala we Suzan Makula nga amukutteko bw'ati ku mugongo nga basinga beebuuza ate omuntu alina ekisago mu mugongo ate omukosa otya so nga ne mu kuziika bala bamulabyeko nga mwana tuyeyambalidde kkooti bababuuza yi ekisago ky'emmundu ate omuntu akyambaze kkooti so ebibuuzo bingi ebikyali ku mboozi eyo naye emboozi eyo ekyali developing story tujja kuba tukubuulira byonna byonna ebinaaba gikuteko okutuukira ddala nga poliisi ewadda ripoota ku kituufu ekyaliwo ku bulumbaganyi bwa Bujingo baani abaabukola na ki ekyali ekiruubirirwa kyabwe Euro Forum UG kw'okyali channel yaffe kugenda okubanga ofuna amawulire agakutte mu wiiki wano mu Uganda kindly subscribe like comment tubenga tukwatagana ate weekuumire mu kumanya mu wiiki eno yennyini nga olunaku lwe baalumbirako Bujingo olw'okubiri era mu kiro twali tuli awo poliisi nevaayo netutegeeza nti mu kireekyo kyennyini amaka ge yaliko omubaka wa kawunti South MUBARAK MUNYAGWA agasangibwa ekimbejja wali eri ekyengera gaalumbibwa abazigu bano kigambibwa nti bajja ku ssaawa 9 ogw'ekiro olunaku olwo enkuba yali etonnya era bajja n'ebyambe n'ebisi eby'enjawulo n'ebintu ebyali baali bagenda okweyambisa mu kumenya wabula bano Munyagwa yasobola okubangulira era okusinziira ku Munyagwa n'abamaka ge bagamba nti baawulira omusirikale waba manyiddwa nga Benjamin mpaka nga akuba enduulu ekyabawaliriza okuvaayo ate balabogubadde mu kulingiza okulaba ebweru ne balaba abazigu bano abaali balina ebijambiya era mu bulumbaganyi obwo omwami oyo Benjamin mpaka omukuumi waabwe yalumizibwa ku mutwe yafuna ebisago eby'enjawulo
okusinzira ku polisi baagezaako okweyambisa ya embwa ezikongolusu polisi ensangi esobola okuddukira mu budde wabula okunoonyereza ne kutaataaganyizibwa olw'enkuba eyali etonnya nga embwa ezo zaali tezisobola ate kukola kunoonyereza kumala kati poliisi egamba nti mu budde obwo bw'ekiro baliko pickup gye baalaba eyali mu kifo ekyo era eyali mu pickup eyakwatibwa asobole okuyambako poliisi mu kunoonyereza nga bateebereza nti oba oli awo omwami oyo eyali mu pickup eyo yandibanga y'omu ku abo ababbi abaali bazze okulumba amaka aga Munyagwa. Munyagwa mu kwogera kwe yagamba nti buno bwandibanga tebwali bubbi kubanga waliwo abantu ab'enjawulo abazze nga bamutiisatiisa nti baagala kumutta enfunda eziwera. Era agamba nti abantu abo abajja n'ebijambiya n'obwambe bandibanga baali bazze kutwala bulamu bwe. Era yagamba poliisi ekola okunoonyereza okumala okuzuula ekituufu ekyali mabegawo obulumbaganyi obwo. From UG kwokyali tukyali mu mawulire agakutte mu wiiki. Mu wiiki eno yennyini tuba tuli awo olukiiko olw'okuntiko oluddukanya kanso ya Uganda Muslim Supreme Council ne lugoba Sheikh Abdallah Ssemambo ku kifo ky'omumyuka wa mufti. Ono abadde amyuka mufti mubajje okumala ebbanga kati lya myaka 14. Muzimu ku nsonga ze baawadde, ku nsonga lwaki baamufumudde ku ky'obumyuka bwa mufti, bagamba nti yasiwuuka empisa ate yayisa n'olugaayu mu ssemateeka wa Uganda Muslim Supreme Council. Sheikh Ssemambo ono kinajjukirwa nti yaliko ekibinja kye yakulemberamu ne bavaayo ne bajjamu mufti mubajje obwesige era ne balayiza Sheikh Ssemambo yali omumyuka we ku kifo ky'obwa mufti wa Uganda omujja. Swear in the name of the Almighty Allah. Swear in the name of Almighty Allah. The most precious, most merciful. The most precious, most merciful. Do solemnly affirm that. Do solemnly affirm that. I will not directly or indirectly communicate. I will not directly or indirectly communicate. So help me Allah. Mba mu lukiiko olwa Uganda Muslim Supreme Council bwerira ddala 17 baatwalayo okusaba kwabwe eri akakiiko ak'okuntikko mu Muslim Supreme Council ne basaba Sheikh Ssemambo ono akangavulwe era olukiiko olw'okuntikko mu Muslim Supreme Council lwatudde nga luno olutuulako abantu 47 wabula kwabo 41 ne bakkaanya kimu nga nkuyege nti Sheikh Ssemambo ono tebakyamwetaaganga omumyuka wa mufti era ne balangirira nti bamugobye ku kifo ekyo ne bavaayo ne bategeeza n'otegeeza abantu nti oyo yenna akwatagana naye ku nsonga z'obuyisiraamu aba akwatagana naye mu bukyamu. Sheikh Ssemambo ono akabasa konna kava ku ye okwerayiza bwe yavaayo n'ategeeza nti mufti mubajje takyasaana kubeera mufti kubanga yatunda ebyobugagga by'obuyisiraamu. Kanaaluzaala yenna no yavaawa. Kanaaluzaala ono yava ku munagaga amanyiddwa nga Justice Chabahwa eyavaayo n'addukira mu kkooti nga yeemulugunya ku Bayisiraamu bano era kkooti ey'ebyobusobozi yavaayo n'esaba ebyobugagga by'Obuyisiraamu bitundibwe basobole okusasula Chabahwa babanja obuwumbi 19 nga bubanja olukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council era kkooti n'evaayo n'eyisa ekiragiro ekiraga nti abasiraamu balina okutunda ebyobugagga byabwe aba Uganda Muslim Supreme Council basobole okusasula Chabahwa obuwumbi bwa 19 bwababanja wabula ekiragiro ekyo ekya kkooti omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'alagira nti byonna biyimirizibwe ensonga eno esooka enoonyerezebweko. Uganda Muslim Supreme Council erina ettaka mu bitundu by'Essembabule lye yali yaguza Chabahwa wabula omusuubuzi ono oluvannyuma yakizuula nti ettaka eryo lye baamuguza ate lyali lyatundibwa dda ku liizi kati akabasa kikava ne batandika okugamba n'addukira mu kkooti esobole omumutaasa kkooti n'eragira batunde ebyobugagga by'Obuyisiraamu basobole okumusasula. Ensonga n'eyo gye zaava era endoliita ezo zizzenga ziranda okutuusa n'olwaleero. Kati ye Sheikh Ssemambo mu kwogera kwe twamubuuzizza nti abaakujja ku kifo ky'obwa mufti kati ogenda kuzzaako ki yagambye nti awo abaatudde ne beekobaana ne mubajje okumujja ku ky'obumyuka bwa mufti ye tabamanyiiko kubanga byonna bye yakola biri mu mateeka ate n'ekifo kye baamugyeko yakivaako dda yadda ku kifo kirala era ennaku zino abadde atalaga emizikiti egy'enjawulo
ngagenda ajirambula nga mufuti omujja. Agamba nti tagenda kutiisibwatiisibwa omuntu n'omu kubanga n'abaamujje ku kifo kye bagamba nti kyebaakimugyeko n'ekifo kyennyini yakivaako dda tabamanyi era yagambye nti ye byakola byonna biri mu mateeka agenda genda mu maaso n'enteekateeka ze. Emboozi eyo nayo ekyalanda era ebinaaba bijja byonna updates tugenda kuba tuzikubwano ku Euroforum UG. Subscribe, comment, like ne ku Facebook yaffe, YouTube osobole okubanga weekuumira mu kumanya. Ago ge tukuleetedde agakutte mu wiiki eno wano ku Euroforum UG. Wabula mawulire amalala agabaddemu mu wiiki, tubadde ne akabenje k'ennyonyi eya UPDF akabwe mu disitulikiti y'Entoroko omafiira abantu basatu. Minisitule y'ebyobugagga eby'ensibo yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'egamba nti esaze ebbeeyi y'amasannyalaze wano mu Uganda. Mu mawulire amalala n'olukiiko lwa basipiika abamawanga agaliko amatwale ga Bungereza olwatandika ku lwokusatu nalwo lugenda kukomekkerezebwa olunaku olwaleero. Bwe gabadde aga wiiki eno, nze nalumu Irene weekuumire ku Euroforum UG. Subscribe, like, comment, teeka waawe endowooza zo. Tugenda kuba tukuleeteranga amawulire gano buli lwa mukaaga.